Kwaata omutima gw'omwagalwa wo buli kaseera abeere ng'alowooza ku ggwe n'abeera ng'akwagala nga gw'osaanidde okuweebwa nga gw'osaanidde okuganja ng'era gw'osaanidde okubeera nga ayagala nga tagenda kugattika ku muntu mulala nga buli w'abeera ahulira omutima gumukubagana. Amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wa The Bedroom Teacher. Muganda wange nsoka n'enkwebaza kunfollowinga era nga nkulamusizaako mu kiti ekyo buli omu waali. Abali mu nsi z'Abawalabu, abali mu nsi za Europe n'abali Uganda mbeyanza. Muganda wange bw'obeera ng'oli mpya ku channel yange nkusaba subscribing channel yange. Era tugenda kusoma eddagala lisobola okuwamba omutima gw'omwagalwa wo. Oba eddagala lisobola okukwata omutima gw'omwagalwa wo n'abeera ng'akwagala okwekutula. Mukutandikira ddala tugenda funa enkunga bagiyita enkunga kibanga kidodo oba abanga dodo kiba kya red era nga wokiraba bakiyita enkunga. Muganda wange womala okifuna ofune lubba mutima womala ofuna lubba mutima muganda wange osoke obisekule womala obisekula osobola okubinaaba oba sekyo binyokeza n'ogamba muba wange gundi oba mukazi wange gundi oba mukyala gw'oyogomba n'ogamba nkukunze kunjagala era nkukunze kunjagala njagala bambi mu kiwulire bulungi nkukunze kunjagala okuva kati njagala obeere ng'oyagala nze era nga olowooza nze era ng'ozina nze oba nga nzina ggwe nga toyina kuddamu kulowooza ku muntu mulala yenna era luno lubba mutima njagala lukubba omutima obeere nga buli birowoozo byo amaaso go gabe nga gatunuulira nze nzekka muganda wange omusajja oba omukazi agenda kwagala naye ng'onyokezza bunyokezi naye toweerabira ogattako omuzigo omuganda ogattako omuzigo omuganda gugenda kusaggulira omutima gw'omwagalwa wo gamazima nawo otya n'okutya. Toweerabira ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esamulanga munyarwanda ng'ekola ng'esereza ntunda munyarwanda eddagala lino linywera mata era ziba ennaku bbiri ng'esamula. Muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa ebizigo ebijjamu embalabe ebizigo by'omuddugavu nga tayagala kweyuruka ayagala okulayitaninga mu bulayitaninze ebijjako binnamakula ebijjako buno obugalo obwakona weesiga ebizigo ne bikwokya byakuleeta ebintu bya obugundi buddooti bwa white white bikufuukudde olususu. Muganda wange ebizigo byange bigenda kukuwonya ne ku baana abato abayina ebiguuna abayina oluwumu abayina olusolo abayina endwadde enkumuliitu nabo bibawonya ebyabaddugavu. Muganda wange ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa ziba ennaku mukaaga ng'omwagalwa wo ajja yeegayirira bwegayirizi nga n'okwetonda yeetonda. Muganda wange ntunda eddagala erireetera okubeera ng'ofuna abasajja abagagga okubeera nga tebakuzinira bwereere okubeera nga oyagalibwa okubeera nga oweebwa muweebwa ajjirako ku lufuno n'okwogera olulimi lumu ntunda eddagala erisika ebigaaga erigeza akabina eritereeza ebbeere eritajjako mugaba. Muganda wange nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe ntunda bedroom issues kugwe ayina bizinesi zo zikufuukidde ekyewalula kugwe ayagala okweyambulula abasajja bakuzinako buzini ne badduka abakazi tebakwagala bizinensi egwotaanye nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera.